fetukola bukozi bia fetsingo kutuluma abantu abamu negosa ngabantu bagala nyo mpayo mutwalo mpayo bichi neka twagala kola nge bintu bya wamwe ebitu yamba so kuba lyo mulugogo mkuru chigundu olwokutano olujja njagala uchime ya kakade kamunga muline mkuru muti watongero okulaba nga twekolera lugogo wa foyo le kubo lino sio mkuru seba male kubo nerigata nakaseke neruwero uliita mwao uli minister chofa ya serera mune ne mvuma nyaba yamba ko awamu yamba wawu kwa wachi na mwanyi za bantu beka sambi yao nakaseta vaya minister chofa imoto kayari suzao msidine zimuruma na akakasa konti byetwogera biba sibyako sibyako bara ato singaba ajisindika bajongera abantu beche bali sindise na mumugeri bani teredde na tusawu kuri fujo bwitegeza ya government motoka ya government temusindika mumuga onale yagala kugamba abantu be kanisa afe yekirema onale bwanai omukatuli chiwe mchewe bwe bupulichi bishop agenda kuleta mafe yezu kama afe yezu ya sabula kubali bazanyira mwekerezi ye migo no buyibwa bwawe na Uganda ye Yesu ye kabuya wakati sebo ndeka kadika abantu bekirema ekanise obangambye nti bishop agenda kujja naye mwandaze bifananyi ngambi nnyo nolwekyo kulwange nga lutamaguzi mkulu nanywenge muwadde emitwalo nkaaga ajja kubaleetera olunaku lw'enkya ekanisa yekirema mukimene wake wange nsawo za semiti kumi olunaku lw'enkya sijja kuzibetikira omuulizi oba omwawule w'ekkanisa y'ekirema yalaba engeri wakenda kukapulutamaguza gye ensawo za semiti kumi n'emitwalo nkaaga gyonna giwadde mukulu nanjwenge agenda kubanga agibakwasa kati n'ab'ekifampa ab'ekifampa nammwe nalabye sinyonno somero lya gavumenti lyabyafaayo nnyo Museveni mwe yasulangane basali musale kifampa kityawo kapeeka basulanga musomero nga bana tebasoma bali bafugali bawamba nalabye amabaati gavaako ku somero basubazigiri mu binanka naye nalabye amabaati ekitundu ekyavaako nja kubaddaabiza naye nabadde nammwe emitu amabaati n'ataano ono butamaguzi batukola fayiro yonna n'okompayaninga ebintu ebyo nano bitika mu fayiro n'ogendwa president Museveni kubanga tulikuyita n'ogaana buganyi nukali nsongezo zona umusilamu kati ebyo byonna ababi manyi nga head of state na eva na abasajja bali n'emitima emibi mune mwe mwagaana okumanya abasajja bali n'emitima emibi kati bw'olaba wali ekapeeka Salimu Sale waasula emmotoka ze buli lunaku zinyonoonera amakubo n'oteekawo ebigoba nabisino ttwaka biringa 15 bisombogo omusenyi gwe batunda Saudi Arabia e Dubai ne China gwe boolezaawo naye buli kaseera mba nkola amakubo kyogamba yeetagala Salimu Sale Ntigafa. Oba sente ziite zikakola. Atenga zisizawa. Zisizawa. Yatufera unatutuze kugombole kapeka. Ngenda kubaya mba kuchino. Anache yatua. Kakati mwaulaba sajaba no. Efutua. Nenge. Nobu chai webali na wanu. Kubantu ba wanu. Nebe. Kubia wanu. Efutu busy. Onale mbese ba mara lise. Efutu busy. Neyobo Luganda luwe masakolo. Tumbeta wanu. Yo ekyo kubiri abantu b'ekya mutakasa olusozi oluli awo nsasi terutundibwa muwala w'omukulu omu ali mu government agala mbwe etawuni y'ekya mutakasa yonna bagizinge ko olusozi nsasi lulimu ebyobugagga tukwegayiridde nnyo okujjako olina kyonoonya olw'okuba nti novambalala naye waliyo ensozi ogende musime kwezo naye muzirimu ebyobugagga temujja kukola fujjo omuluka gw'ekigege tegutundibwa ekyalo kye bayita Buggala Kabeere sebo mkulu nanjwenge namwe ngenda kujja mu byettaka lyamwe ebyo ebyalo tebitundibwa webisala konti tebitundibwa abekyalo bakugamba nti tunda kibanja ngo Professor Lusimbi aguza lutamaguza ekyo tewali mutawaana n'ebino ebyo ekyalo kyonna tusunze ekyalo bwoba oguze ekyalo tubagamba mwe naddala wakati gurupu z'abalaalo bano abava mambuka ga Uganda bakulagala ne babuloka b'ettaka wano nti ekyalo gundi akirinako ekyapa ng'ajjanga akikugamba nti kankigule nze ndiringe n'abali ku ttaka mbagambe nti sibaawo nga bakulagala n'abasiikale kati n'ekyalo kye kasambya lukese ebyalo ebyo nabyo tebitundibwa
echaro chebu garawa ni nakaseke wanu nga mchigege na chete chitundi wa ebyale ebyo no byenku wabadawa ayagalo bigula bigula abakuru nga baze balina na abasirikale baba bawerekera ka wana abalalo mbu baba twalira ebyape ebyo babigule bobo guze takero tukwegayiride nnyo kyosobola okufuna ko ya kuguziza we wabadawa we na ye kibanja kyo muntu bobo mzenye bwa bagachi bayo naje wafe nakaseke nafuna ekibanja kye mazima muntu sikuli nako mutawana nganguze nguze neri nefujjo lye mukozesa na dala mu abali mu government mbu mulina sente nyingi abala mulina obukwate na abasirikale mu mujje nabo na abapolisi ekikuru twafunye kati special directive ndo zarabye ngozanya no kuzanya ze wange bakutene kye amani mulamba naye owe kyalo ne bamutwala n'abutte bamwita bya Katonda ne do yosiwe woka fo wanu mu kisango sebo onalibo seba mali wane wafe uliza wane numba uliza wane wane wafe wanu ulija wane wafe mu kisango baje sente bene bamuwamba na duka na abagambi naye ne nacho kisinzira ku process erinti baje ku kyalo process erinti baje ku kyalo ne bakuba ebyapa mbu freehold abantu ababaddeko ne babatwala ku police mbu basalimbira ku takali yabo basanze bakubetakanze eko tuite ne baje ne babakwata ne babateka babateka ke misango aggravated robbery aggravated be bateka ke kasoge kiba wali wali aggravated yaki malicious damage trespass aggravated defilement ngo mukaze yabadagide ko bato yagala mukwata oku jideko okusei kakati necha alera cheba itachikandwe kasa ngombe bangambi abo kudisukitie na kaseke nti mwala balizi echa alecho ya guwa kombo ya liyamu hindi mwene mwaga ne mutu ndawo tubega ilidenyo nebu wabao ni mkwano guangengo kula kudisukitie na kaseke mateka mugamanya agalizi oyo sitting tenant yalino kuwebwa omukisa ku kibanja checho so si muntu abavudde walala first priority first priority erina kuwebwa oyo lwacho ndo wabatayagala wandika olutalo lwetulimu sirwangu nnyo olukwata kulwettaka naye ate twewunyanyo n'abaami basaba sajja kabaka temusirise ku nsonga za kabaka nene ku nsonga z'ettaka Buganda ttaka abamu tutera okulaba nga muvayo kutembere tembere y'ebintu ebitayamba Buganda nga muvayo muisa amalobozi na ye Buganda taka kirwanyi saba Israeli naba Palestine olwaliyo kwetani bayiwe bizimbe taka chemuva mulaba ekiremeseza abanyarwanda Kongo bulunaku bakata nafunya report ya UN bulunaku batta abakongo abataka wansi wa 10 yes taka abanyarwanda bagende Kongo bagala kuwamba yo okuwamba ebintu anti banyamurenge banyarwanda ngera abantu bemwita abalalo n'abalalo banyarwanda abalalo banyarwanda abanyamurenge banyarwanda abagenda ne bakulire egindi Tanzania kati we baleeta olugezi gezi lwabwe Tanzania anti bagala kwingiza mu byobufuzi nga kati bora bo wano bagasumba bwe beyingiza mu byobufuzi ne bagamba nti tukirija mwazalibwa wano mu Buganda wano Tanzania bagasumba bazalibwa anti kye nkugamba banyarwanda bazalibwe abanyarwanda bazalibwe Tanzania kakati ne babagamba nti mwazalibwa wano Tanzania naye Tanzania erina amateeka gayo kwe kubafuumuula ono wa wano n'abakkiriza bano bemwita abalaalo gwe wali okeddeko ku makya n'olaba loolezi n'olaba abalaalo nga bayitawo n'ente zaabwe ezo ze baba naze baziteeka mu tuleera ne loole ne baziteekamu nga bawerekerwako amagye n'olwekyo olutalo lw'ettaka lunene ensonga lwaki ntandise neyo profesa kisansembyeyo kasembye budde butuweddeko n'olutamaguzi twagalagenda ku nsonga ya paalamenti eyeddwa nga ngenda okwebaza abantu egizeeko Masaka kino nkisaba bakama baffe abanema nalabye mukona amayumba g'abantu nalabye abeganda nga bakaaba amayumba gasuka mu 12 mbu besenza mu ntobazi mu Lubigi ganda n'ebitundu ebirala nga ndaba mugayiwa abakazi abo balina abaana n'abasajja nga mulaba ensi bw'efaanana namwe abakola mu nnema ndooza mulina famire mwali mubaddeko abaavu ne Museveni tumujjukiza ali abaddeko omwavu ngatalina kyalina yes nate kubaya tsulangako ne munsi siraze nibwe mubako we mtu usene mufuna obuyinza mubukozese no buvunanyizibwa se tuganya abantu abo besonza mu ntobazi ngera mubalaba kubanga sebo profesa msimanyo bawa badegwe tolengera mayumba ke bade bakona bakona bakonya gabade mu ntobazi side yawe bade mu ntobazi ogakono mu ntu tamayi lwaki abantu babalinda tebabakona nga tebanazimba mubagde meso okuzimba kubanga okufirwe nyumba namba omuntu nafirwe nyumba mumanya abantu abasinga baliwo kuloni nze nakugamba nalimba deko ne basi mwenda ne kati nasigaze etya
emu emu mwami omusilamu ya bakoba sizo ya kuyakula ya baba siza ngena muleka kubanga omusonywa namuleka namusonywa ngera bweru wetu asonywa mu 7 ali yakula ya bakula enteze yali ena kasekeru weru yali azizane emu banaki eto amusonywa kumgamba wewe nyongo na leo tutabuzi katugende ku nsonga ya bakomisona ngera za nyonyonyo abantu be Masaka ababa nilizo kamaruma abatwaniriza tuwa olale ya feyaba deo baita kuliku liku chisanti ya liku yesho na yewa baita uli mbi uwefumbe uendi sebo omukisa guno gotua entakera wamu na abadukanya Beat FM echa mazima omukisa guno singatu wali tugusa surira ndoza bahonarebo rutamaguzi bebandi sobodo kuja boka boka baba ina kasente bayora bayora wa avakasa ngombe aja kuburi aja yora andete denko tetu kenyirira nga muntu acho acho geraru nwembo ye ya ali mu AUN nawe je chukulera bali bali aja yora ye aja kuyora uri anzi ja kuwereza abantu atoka ame fetiyo nzija kuwereza abantu naye buri ja kuganti akora mu UN ne nebuza yakulanga yo ah nakati acho gera ndi mu akora aizo banga ina kwa yeche ina yosebo tompai wakula yo novayo mbade nebu zanti atobu ilo utio mbaka parliament atoko ungo kula mu UN sebo abatuuliza bonna abaje kumideko mbabu zako abaje kumideke yona yona abatuuliza abafunye birunji nzikiriza mba yoze yoze atemba simireko mkama Katonda urebe birunji biaba sobo zeseza okufuna abafunye okusomoze woko enja uro na abo mbasasira konyo na hichi singo bukuru profesa nzenesi gama nyo kugera kwa Katonda manyinti teri chija kama Katonda angate ya chiteka teka norecho mbazamu amanyi abaita mkusomo zewa nti Katonda achaso buro kubate mere kubo welitari profesa enaku zino tuore kera okugenda unakuru abajulisi Ruancha era bantu kusaba kwa tanisa misa za tanika yesterday yes mkumiliza abantu bona bona mwemukwe sengudo zimwasanjara government yene NRM ziyatukore mwasanjara botegezo lugudu la chorus mulimo Luganda yes engudo zimwasanjara government yene NRM ziyatukorere ezo ze tuita kakeeka norecho mwabakoze se biduka mwegendereze government ya NRM ziyatukora tuna chimba buyimbi ntegeza watu uliriza wengeri jori nimo gabu gati government ya zitu kolele tutande kukalia kenari ayo anti ngambe ya basema mara itanakuwa atabu kurembeze na mwe mwazi sanga ngambe ya bahona rebo tutama sema mara alimu government anti ulira mwanga mkama awe ya mwingi zada mgovernment mkama ya mwingi zada mgovernment ulira democratic party zenyezo kugamba chinotizo uluwa forumu tukula Masaka obote ya lulekao neru waro chingi mwete munaba kulukura kwa neru waro chingi mgabu eruari weruri tebonge langa kuwa igwa demita onare usewa ma uli mkore wa waro chingi wafe seduna bazira wezamwe tebana laba zamwe seduna wafu zira wa okufira darevi sanyi ngeenda mpaka chote la waro chingi wa prime minister we gwanga teru waro kore wa uli mkore miaka aga teruna kore wa ana uli wali wabuti sebo wangambia kubuza kubandu wababuza tukende so mbagamba nti abako zisebi duka mvugeno uwe gendeleza kubanga monsonda ze ngudo awaku mabari kubira ku abatambula yes abatambula ito nangezize mbaraba norecho tuwe gendeleze ila tuvugeno uwe gendeleza sebo nzikiriza echisera chino chakuza bana kumasomero norecho nzikiriza nkubiriza abazadebo na ndi okuwele la kuba kuelekeleza yes tuelekeleze ebyo obori yao tulabe abana nga bagenda kumasomero bobango badogura kilo bili eze nyama katiguremu omwana agende kusomero at least anajeri alijiranga anga atuse mu myaka ejijiria aha kubanga okuwerera kwerekereza yes. Singa bazadde bahona lebo seba mara teberekereza tawali badete tumuina wano okwerekereza oku lwansonga rwachi ali mu parliament yegwanga Uganda gachikirira abantu bazadde berekereza yes nange bazadde bango okwerekereza lwansonga rwacho mpita wano no jutu osomese gwanga we bare nyo kwagadde nyo kakate sebo twerekereze ate abana ensimbi nebwezi bateziriwo tugende tuogere n'abakulembeze ba masomero
Yes, togere nabo. Kubanga, awabero okukanyo obo kutegera gana. Nsonga yoneta ambura bo kwaku. So, nabarara, government ya tutera wa masomero ga CD schools, atene tuletera programu ya use Universal Secondary Education, ne UPE. Obori yao tubatware, abana baigwanga, bagende basome nsemba yo na chino, okusasira konyo, abafunye okusomozewa. Omanyi, nafunye simu, mfunye simu orwadeo kumacha, abantu abamu bali bamanyi ndi mbaka wa parliament naye sinabera mbaka wa parliament bakujajata anti bankubire simu honarebo chino naye obori yao okunne okunjagalize birungi kirungi nyo alhamdulillah rabbil alamin mba sonorecho obori yao omwebale nyo kunjagalize echo naye bampada maulire ku machaga gatabadde marungi enakuwadde wanebira muwakiso abasubuzi bakasori ebyuma byabwe bikutomolira. Emirame muliyo nga bagwereza akawo yes, nga bali. Basasira ko nyo emali yabwe totomose etokomokeddemu nyonyo naye police wemfuni yes enakuwadde bila. Wemfuni dama uri nga police mazo kutuka obori awo tujisaba ensonga eno ejinonyerezeko ate eguse mangu etuene report ekireta emiriro gino obori awo kubanga abasubuzi bangi babadde business zaabwe zikwata omuliro neri mundeba ojukira abembawo business zaabwe zakwata ko omuliro awo olwekyo tubasaba aba police muongeremu amanyi mukunonyereza mutuwe a reporter mvumirira nese kuvumirira yenasebo bano abavubuka abagala ebyendola baba kyara chimpa de nebirala ababa de bagezaako okutusa oburumbaganyi ku deputy RDC we mitiana muruka ne bajjocha awakawi tabana kagundi kamundu kweta sawo anti yabawulide oboli yao ngatasobola kuva mu nyumba kubanganga kubaba bera banji bayinzo kuba banji bayinzo kuba banji ategovayo kweta sane moto kabajokeza baji 10 kwa mundu ayinganga RDC abanga tamize nsanafu mbavumirira kubanga ekintu kino okyabereddewo waliwo lawyer munamateka bamwita Mahadi Gumira Mahadi yes ate kansara emiti ya nabade kansara ya guwa mubatemu abavubuka ne bamurumba ne bamutusa ko burabe era ne mudwali nduza yafiride mudwali wakati RDC yabada agenzo kuzika era navumirira nnyo ebikorwa byaba bavubuka abefura nti boba na malawo obulamu bwaba nabwe bafune ebyendola so kakati ndoza wabade te wanaita na chirochimu ate na yene bamurumba norecho tubavumirira bageza kumuteka kanga yes tubavumirira nabade ndaba omwogezi wa Wamara region wa police ye Wamara region gwe bayita recho kawara ngaganti okunonyereza kugenda maso era abantu bano bagenda kwati bwako ngamateka garagira era bakanga vurwe norecho mvumirira abavubuka mvumirira abantu bonna abaroza anti bo bajja kubera nga mbumenyi wa mateka okumara we dembe lya bana Uganda so mbagaliza okuzo kurungi oyo kanso ni sima gakiwayo teka zimaliriza enatula nomination dinga agenda kubalinga bamulondo okubanga akikira abakozi honorable sibamala abantu babuzeeko balamusiza abantu kujiriza nembebaza emirimu gyonna gye mukoze gye muyise mu wiki tuli mu ganda ya lupanvu mu na kusatu tujja kukoma lwaku tudda kumukuda mukola emirimu lwakubiri era nebaza mu ababit naddala gwe abeerawo ku sande ekusane mbira uwanu soka mukanisa remu umura fe twa umude muko e baba umuza muko kya mwikisera baba kama niti mudu ate uche nale baba ita bukubire mikono jaganyo kuwera nga baba ita bukubire mujimu jiteke jija kuwera jija kuwera jija kuwera tuweza kutekila kwa mnimi lunga uwele kasa ngombe no tekila yo mkono ni kutuka ante lane kune digital platform uweli ukutekila kwa mnimi lo yu mchukua usa chukua tiyagu kwa platform tiyaji gudeo tena guruawo ewe nakusoka kujja walino osoma mu bigenda mu maso nolo koteka ko mukono koteka ko mukono nenge cho si nga chicha aliawo parliament yawamu ya umude mukono e gundi zibadde zitambula committees that were to labe bitongole byenja ulunga bijja chimu ku chimu okulaba nga babizibuzi bwa kanana akatano ku mirimu egigenda mu maso nasembye kulaba Bank of Uganda mukosasi ya lumuti na manyebizi mbanko mwabi maliza mutia iyo biyo biyo biya guwa bitia mutia abiliko
Buli mwaka banko buganja. Ensongo temujima aliriza. Buli mwaka ja. Hey. Kati hivya gwaludi katuwa vera webi pia. Bili mwa vigala. Jina lingira munga walu okulu. Ya vigala. Iti yari tebuhari mwaka jawa Ibrahimu kasozao. Akantu untu. Aba vigala. Na wala. Eje ba chigala. A yali senyonyi joeli ya gale. Ye chaba nguvu ya chasanga jose. Ya laini yali ya joeli senyonyi. Ya laini. Uganda Railway. Uganda Land Commission. Ne nebidala ebiri ngebyo ne kati bano Siva Aviation bade bali kubidala lero unakulwa faba katuliki Eucharistia tujukira Eucharistia lero Corpus Christi nore nsonge nkulisa ya bantu bonna bonna abasobodde genda mu chacho unakulwa lero nemujukira sakramentu elyo ekirala Namugongo Namugongo ono chintu chanja ulo echiri abantu abe wayo ulo kukiriza kuhabwe haba singa kubondo zati wali uo batu nonya wali basuse miaka asatu mwali muna abe miaka haba singa bali mwabiri mwe satu kumina muenda di haba juris bali batu ya singa mwumutu yali miaka kuminena yali akizito muto yali mtu yali singa mwumkuli yali miaka tanu mukaga yali bali kudembe ya inzo kwanga yali eka yali haba kulira bali kudembe katinjaga lukidine wansura baba wuna bali miaka kumina kumina bazeketa bali kumina chikula ganti na mvubuka bali wavubuka dala bali baina chiba kilirizamu wama lochi kilirizamu nebasa loba gameti nedda keto nyeka gwake kino kyetu inokola era ne bafiririre ensongeza abali kuchi ezabali kumutima kumutima era ze bakiriza anti ze ntufu nore ensongeyo okukiriza oku kugenze kugwamu mu bavubuka oba bali bulungi ko tebanyigirizwa nyo buli kimu oba tebanyigirizwa nyo kutuka ku ekyo kibagama tonyizo bantu obalaba ninga tebanyigirizwa nyo kutibatwala ku kyafira mulimo mu kitundu kyo na mulimo toina dualiro ngate wa soma kunyigirizo ejo kulio wa mamba wa mama bituzo kunonya wano milioni ya sente embere eriwo embere lwe twala bavubuka mu kintu kyola abachi abajulizi kibali bavubuka kati baino okulowoza mwe edda bajajja fwe bali be besa da kugenda okulwanirira Buganda eno ne batuka ku kira ne bagenda ne bajikuba paka Kagera bagenda ne bakuba bali basusene kabule nkoni ngabagala kutwala nkoni boba kubanga paka kumuga baba za bubinyo baba wane nakasongola paka kutwala eri ne bakuba paka kukafu Buganga izi ne mechi ne nebuyaga nebuyaga bazi bajja ku bujabe abewa abe bunyoro ne bali bazitutte ngabakuba bagenda bahona lebo tinka simile otege akyendegeza simile yali sokalo omuntu wakera omuntu wakera kumacha na agama ndi omuntu wakera kumacha na agama ndi no abe masaka banyarwanda kwa kuba ne tutuke eri kukagera obunyarwanda bubi salo nayo obunyarwanda buliriza twakube mundu bakube mundu bakekeza nyago mundu tyalibo zali nyago bakekeza nyago paka Rwanda migu mwabanyizanga migu yo mafumu mafumu gwa busali na bibite nyago paka ku Rwanda kwa kuti anti nzo rumumba sibimanyi ado na bitegeru tya ya kuitegera pola ruta maguzi mwa kugamba paka kutire antaputire paka ku Rwanda paka Rwanda era mu bo enwana yedda bakomangawo na abachala baba wanga abachala baba wanga bichi okusobola obutalwanagana na nkoli waliwe ntegeragana wakati w'omugabe ne kabaka wawano kukakana nga afunyeyo mwanyira gwe yazala mu abana lirarwerubiri lwenkoni kicho tegeza mu nkole eno lirarwerubiri lwenkoni kyali kirabeeri kyali kirabeeri ankole era waye temujjeno temujja otuba waddewo ne kirabo kicho no rubiri tuluzimbye nomuchala ne bakola ki bate nyago nomuchala ne batekamu enkoni mu district wado chimaiti no jachaba history chege achendegeza tuda era tuinaba abalangira abava nore nsonge abavubuka bwaka kati omutima ogwo kukiriza ndo baba anjo cha banjo che ha oba bakola ne kino kyenzikiririza amu onale busoma bana kula jolaga oyagala bavubuka besule mujulume nedda bamanyeche bakiririza amu
atabia bachi demere kupaka sawe sembayo kubanga wotako lechu mwusi kubanga inacho kiliriza mfati tunache tuli kanuba kutu ni akasema wala akawangu la vice president kakachi sina chendi na yuku kiliza okukirizoko ne kugabana na abantu sekandi onebo sekandi okukirizoko ne tugagabana na abantu ntibajja kuiwa barracks ntiye bajja kuleta abesefs ntiye olishwa anti electoral commission enzo kutakolati obutakuisa onti naye bera nokukiriza anti tujja kuwangula tutekewo bulimbera wachili okufo okulaba ntino tukolachi tufuna obwenkanyi wote otwaga ekirala che omwami chayogeddeke kya school fees school fees zichali waggulu I'm going to go to the house. Wabadeo. Ii, toka wabadeo kuna gomtami. Desimai. Nia kule saa ya baini upi. Omuti ena. Neda. Tiyaki usechibina. Akiliza. Nebi bakula. Nange, njo mu kwa wakiliza. Nia siri si, wana agena kazi na luto. Yana vambio na. Era nange, ndi mtu wakiliza. Nteni upi yedi kuchitufu. Hey. Era ndi muntu asaba nti buli mulwanyi eyegasse ku side enyigirizibwa tumwe omwaganya tumwe ekitiibwa buli ali ku side eraba nti ebintu birungi naye tumwe ekitiibwa mwana usema mara tusalidiro wanu ati mu studio za beat nogenda kweni upi fetu hata nika people power unarebo sema mara kwa kadazi wa people power abaso kaso umanyi nji urumwe ya liyawa minu mkule mbeze wa kati abuina mkuli saa ya abantu wanaba subodo kugende South Africa kugobedida ebyo kuronda bya South Africa no na wanaba badde wanonga bagobedira ekigenda mu maaso kibere kya kuyiga nti abadde speaker nga bwola bakampala yakola ekibiina chafunya ababaka babiri yes yali secretary jano nga bwala mama mbaba ziwe simba yes. Na iya koze ekibiina che chafunya yo wadde omubaka ebina bya badde bingi ebina bya badde nsamu yes. Naye ugendo kulaba nga president kuluno tiyaweze za atano tiyaweze za majority mkwesa government yes. Kesoka tiya ino kwe gatane government yendala ayo kuunda wechitwe chibina kubine bili okumpimpi bino okuli ate chimu kuboy kukuluke cha marema marema wakuna nenga chia aliku umpi kwa kwa tuwafu njena enze ndi kumpi Jacob Zuma kwa ataya gale nyo iwoku sa Jacob Zuma D.A. Democratic Alliance yabazungu yaita colored people ate abazungu abatafayo kukwela na badugavu ne ate abachaina ye cha patriotic yabazungu dala baba gamba nti enkola ya baba utondelewo etsaferi yabwe nga lya bazungu bokakiza kulinyako nenga bona mu South Africa bona ba South Africa bona babera mu Africa wano era South Africa yebagatta ne wano waso olokuwa wechi kibine kya land for abaganda fe kaka tuwagala kuwera fe kaka embere ni South Africa wogiza wano nalabye ekyaletedde ANC okuruzinga such kind of imagine thing baganyo kuza government yabade Jacob Zuma kakati mu mulamu Jacob Zuma mulabamu angaja mu Democratic Party ne mu NUP njya kubibuza wana bulisha tamagozi Jacob Zuma mulamu mu NUP omulaba ase tumulamu mu NUP abantu babuze ko abekasango be kulika yo munimiro ondete de amatuke etoke nana simiembe iraletera gwewe kaze nzabada liswandi njya kubera wano ne mwanzo mwizo butabera wo urumwe mwe bolankanya tuba ku mirimo jya gwanga sebo ne anziza nyo mukama wange nzikiriza na tenso ko kubuza kubansi ndi kubali mu house wano sebo nkula musiza sebo nkula musiza mika yebuddu ne mukuru ga kibayo sebo nae professor yes, sebo. Ne mukyala mukasa nawe nkula musiza ko n'abansi ndi ka parliament abantu bese mutomba la musiza ko abenna kaseke kasa ngombe kapeka mwe balokola
mbadde na kava munimiro na yensanyu senyo olwaleero waliwo abasirikale b'ensisinkanye bafande ne bangove misinde areba kugobera ki banekiike moto kandi twagala kutoke kulyako oba wadde imba wadde bangamba anti fetraba tuli basajja bagagga balenge na motoka ku motoka ne bakuye tuli basajja bagagga naye tukwebaza nnyo kubiriza abantu okulima tusobola okwegulira ne roleza amatoke ne katulieko ku matoke go ngakabonera ako wase Luganda era nange nemba gamba bafande mulieko mulire etoke lye kasa ngombe weli woma so njagala kubala musako mwe nabantu bafe mwe balukola bali mukola manyiti omusana gwaka naye ekigendo okutujja mu mbere eno gye tulimu na dalafe abantu bawanu mu Buganda kwe buli mtu okubako ne chakola fe abava mu byalo bakikira abantu bo mu byalo ekisingo kole wake nyo kwe kulima yesuka gwe we kalaka asize munimiro bo mara we kalaka asize ne kwe di kuota ze bibina byo byofuza at least bo mva mu byofuzi bako ne chokola tujja kubanga tutamula sasirako bafiridwa abantu bange mukuru kawese nakaseta walisebo nkusaside ko nyo sasubode kuzika ne nasindi sanchikirira sebo nokusasirako abantu bekitekanya okufirwa ako mukaddo oyo mukyala namale bangambye wa kuzikibwa olwalero ekibubu ntumye mukuru nanjwenge ankiikirire mu kuzika njagala kwongera okusaba ab'ebyenguudo tuli bubi nnyo mukuru wa yunula atwala Luweero luli mwali mungambye nga tukkaanyiza ekkubo lino eryawo obulenzi kaasa ngombe na kaseke kapeeka likolebwe naye bi nnyo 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 bwe liba ligaanye mundeke nkole ku section zezimu nga bwe nali nkozeeko wali nga gende kapeka awo mu mugogo so mbadde mbasaba mundekenze nkwa ekisingo kutwe unyisa temukiriza abantu kukola makubago ate bwe mtu balinda mugakole atenga temuba akone chemukola so mbasaba mtu yambeko abantu bo mu lugogo ekubo lino lya makuru nyoli eligata na kaseke ne Luweero lyale singo kuita mwe byobugagga nawo wachali wabisebo mukuru kigundu owe na kaseta ne chairman mutiwa olwo kutano luno olujera ngenda kubongereyo milioni emu tuongere okuyiwe binanke ebyawo mwe mulino okugoberera fwe tukola bukozi byafu ekisinga okutuluma abantu abamu negosa nga abantu bagala nyo mpayo mutwalo mpayo biki ne katwagala kolanga ebintu byawamu ebituyamba so kubo lyo mu lugogo mukuru kigundu olwo kutano olujja njagala ukime yakakadde kamunga muline mukuru muti watongere okulaba nga twekolera lugogo wa foyo le kubo lino sio mukuru seba male kubo ne ligatta nakaseke ne Luweero oliita mwao muli minister chofa ya serera mune ne mvuma nyaba yambako abamuyamba bawo kuba na mwanyiza abantu be kasambi awo nakaseta abaya minister chofa imoto kayali suzawe msidine zimuruma na akakasa konti bye twogera biba sibya kubara ato singaba ajisindika bajongi abantu beche bali sindisenda mu mugenyi bali tereda tusa ukuri fujo bwite bya government motoka ya government temusindika mu mugga ona lewo yagala kugamba abantu be kanisa afe yekirema ona lewo omukatuli kiwe mutewe kubwe bupolichi bishop agenda kuleka mafe yezu kama afe yezu asabula kubali bazanyira mwekerezi ye migo n'obuyibwa bwabwe ya Uganda ye Yesu ye kabatuliki wakati sebo ndeka kadikange abantu bekirema ekanise yobangambye nti bishop agenda kujja naye mwandaze bifananyi ngambi nnyo n'olwekyo kulwange nga lutamaguzi mukuru nanywenge muwadde emitwalo nkaaga ajja kubaleetera olunaku lw'enkya ab'ekanisa y'ekirema mu kimene wake wange ensawo za semiti kumi olunaku lw'enkya sijja kuziba etikkira omuwulizi oba omwawule w'ekkanisa y'ekirema yalaba engeri wakenda kukapu lutamaguza gy'ensawo za semiti kumi n'emitwalo nkaaga gyonna giwadde mukulu nanjwenge agenda kubanga agibakwasa n'ab'ekifampa nammwe nalabye sinyo nno somero lya gavumenti lyabyafaayo nnyo Museveni mwe yasulanga ne basali musale ekifampa kiryawo kapeeka basulanga musomero ngabana tebasoma bali bawamba nalabye amabaati gavaako ku ssomero basubazigiri mu binanka naye nalabye amabaati ekitundu ekyavaako nja kubaddaabiza naye nabadde nammwe emitu amabaati n'ataano ono butamaguzi batokola fayiro yonna n'okompayaninga ebintu ebyonna n'obiteeka mu fayiro n'ogenda wa Pulezidenti Museveni obanga tirukuyita n'ogaana buganyige
nukali isongezo zona omusilamu agamba omusilamu agamba kati ebyo byona ababi manyi nga head of state na eba na abasajja balina emitima emibi munne mwe mwagaana okumanya abasajja balina emitima emibi kati bw'olaba wali ekapeeka Salimu Sale waasula emmotoka ze buli lunaku zinyononera amakubo n'oteekawo ebigoba na bisino twaka biringa 15 bisombo ogwo omusenyi gwe batunde Saudi Arabia, Dubai ne China gwe boolezaawo naye buli kaseera mba nkola amakubo kyogamba yeetagala Salimu Sale ntigafa oba sente ziyite zigakola atenga ziyisizaawa ziyisizaawa yatuferaawo n'atutuuze kugombola ekapeeka ngenda kubayamba ku kino alinakye yatuwa kakati mwawula abasajja bano efutwa nenge n'obukyayi bwe balina wano ku bantu ba wano n'ebintu bya wano a food to busy. Abantu be Ssekanyonyi awo na Kaseke ettaka eryo tulina okwasaganya wamu teri kusengula muntu kujja ku kyalo kyo ekyokubiri abantu be Kyamutakasa olusozi oluli awo nsaasi terutundibwa muwala w'omukulu omu ali mu gavumenti agala mbu etawuni y'Kyamutakasa yonna bagizingeko olusozi nsaasi lulimu ebyobugagga tukwegayiridde nnyo okujjako olina kyonoonya olw'okuba nti Novamba lala naye waliyo ensozi kende musime kwezo naye muzirimu ebyobugagga temujja kukola fujjo omuluka gw'ekigege tegutundibwa ekyalo kye bayita Buggala Kabeere Ssebo Mukulu Nanjwenge namwe ngenda kujja mu by'ettaka lyamwe ebyebyalo tebitundibwa webisala konte bitundibwa abekyalo bakugamba tebitundibwa tunda kibanja ngo Professor Lusimbi aguza lutamaguza ekyo tewali mutawaana okay. N'ebino ebyalo bona bwe jumla abekyalo kyonna tusunze ekyalo bwoboguze ekyalo tubagamba mwe naddala wakati gurupu z'abalalo bana abava mambuka ga Uganda bakulagala ne ba broker b'ettaka wano ti ekyalo gundi akirina ke ekyapa nga ajanga akikugamba nti kanchigule nze ndiringe n'abali kutaka mbagambe nti nti sibawo nga bakulagala n'abasirikale kati n'ekyalo kye Kasambya Lukese ebyalo ebyo nabyo tebitundibwa ekyalo kye Buggala wano Nakaseke wano nga mu kigege nakyo tekitundibwa ebyalo ebyo nno byenkulu wabadde ayagala obbigula abakulu nga bazze balina n'abasirikale baabo bawerekerako wano abalaalo mbu baabatwalira ebyapa ebyo babigule bw'oba oguze ettaka eryo tukwegayiridde nnyo ky'osobola okufunako yakuguzizza wewa wabadde awawe naye ekibanja ky'omuntu nze ne bwabagaki bayo najja ewaffe Nakaseke n'afuna ekibanja kye mu mazima muntu sikulinaako mutawaana ng'oguze neri nefujjo lye mukozesa naddala mu abali mu gavumenti mbu mulina sente nyingi abala mulina obukwate n'abasirikale mu mujje nabo n'abapolisi ekikulu twafunye kati special directive ndozalabye n'okuzanya n'okuzanya nze wange bakutte ne kyamaani mulamba naye owe kyalo ne bamutwala nakutte bamwita bya Katonda neddo yosiwe woka fe wano mu kisango sebo onalibo seba malawulira wane waffe uliriza wano uliriza wane waffe wano ulija wane wafe mu kisango bajja sentebe ne bamuwamba na duka na bagambi bajja naye nacho kisinzira ku process erinti bajja ku kyalo ne bakuba ebyapa mbu freehold abantu ababaddeko ne babatwala ku police mbu basalimbira ku ttaka lyabo basanze nga bakuba ettaka tweete ne bajja ne babakwata ne babateeka babateeka ke misango aggravated robbery aggravated babateeka ke kibayo wali wana aggravated malicious damage trespass aggravated defilement ngo omukazi yabaddagide ko bado yagala mukwata yagiddeko okuseera kakati n'obatugendekusongaziggwanga n'ekyaleera kye bayita kikandw ekaasa ngombe bangambye ab'oku disitulikiti y'e Nakaseke nti mwalabalizi y'ekyalo ekyo yaggwako mbu yali ya muyindi mmwe nemutundawo tubegayiridde nnyo ne bw'oba oli mukwano gwange ng'okola ku disitulikiti y'e Nakaseke mateeka mugamanya agaliizi oyo sitting tenant yalina okuweebwa omukisa ku kibanja kyekyo so si muntu aba avudde walala first priority erina kuweebwa oyo lwekyo ndowoozawabatayagala awandiika olutalo lwe tulimu si lwangu nnyo olukwata ku lw'ettaka naye ate twewunya nnyo n'abaami ba Ssaabasajja Kabaka temusirise ku nsonga za Kabaka nene ku nsonga z'ettaka Buganda ttaka abamu tutera okulaba nga muvayo kutembere y'ebintu ebitayamba Buganda nga muvayo ne muyisa amaloboozi naye Buganda ttaka
ekirwanyi saba Israeli naba Palestina lwali okwetani bayiwe bizimbe taka chemuva mulabe ekiremeseza abanyarwanda Kongo bulunaku bakata nafunya report ya UN bulunaku batta abakongo abataka wansi wa 10 yes taka, taka abanyarwanda bagende Kongo bagala kuwamba yo okuwamba ebitu ante banyamulenge banyarwanda ngera abantu bemuyita abararo nabararo banyarwanda abararo banyarwanda abanyamulenge banyarwanda abagenda ne bakulire egindi Tanzania kati we bale etolugezi gezi lwabwe Tanzania anti bagala kweingiza mu byobufuzi nga kati bola bo wano bagasumba bwe beyingiza mu byobufuzi ne bagamba nti tukirija mwazalibwa wano muki mu Buganda wano Tanzania bagasumba bazalibwa anti kye nkugamba nkuwa banyarwanda bazalibwe abanyarwanda bazalibwe Tanzania kahati ne bagamba nti mwazalibwa wano Tanzania na ye Tanzania lina mateka gayo kwe kubafumulo no wa wano nabakiriza bajeno bano bemwita abalalo gwaloke deko ku machano olaba lorezi onolaba abalalonga bayitaone enteza abwezo ze baba nazembe bazijja wabazijja bazeta baja baziteka mutulera ne role ne baziteka munga bawirekerwa akamaje nolwecho olutalo lwetaka lunene ensonga lwaki ntandise neyo professor zansembye yo kasembye bude butuwedde ko ne butamagozi bagalagena ku songa ya parliament yebetwa kuba komisona nga ngendo okwebaza abantu egizeke Masaka kino nkisaba bakama bafa abanema nalabye mukona amayumba g'abantu nalabye abeganda nga bakaba amayumba gasuka mu 12 mbubesenza mu ntobazi mu rubigi ganda n'ebitundu ebirala nga ndaba mugayiwa abakazi abo balina abaana n'abasajja nga mulaba ensi bwefaanana namwe abakola mu nema ndoza mulina famiry mwali mubaddeko abaavu ne Museveni tumujjukiza ali abaddeko omwavu katalina kyalina yes nate kubaya tsulanga kone munsisiraze nibwe mubako we mtu usene mufuna obuyinza mubukozese no buvunanyizibwa se tuganya abantu abo besonza mu ntobazi ngera mubalaba kubanga sebo professor msimanyo bawa badegwe tolengera mayumba ke badde bakona bakona wana bakonyoga badde mu ntobazi side yawe badde mu ntobazo gakona mu ntu tamayi rwacha abantu babalinda tebaba kona ngati banazimba mubagde meso okusimba kubanga okufirwe nyumba namba omuntu nafirwe nyumba mumanya abantu abasinga baliwo kuloni nze nakugamba nalimba deko ne basi mwenda ne kati nasigaze etya emu omwami omusilamu ya kubako basi zo omusilamu ya baba sizange na muleka kubanga omusonyiwa na muleka na musonyiwa ngera bweru bwe twasonyiwa mu 7 ali abakola ya bakola enteze yali ena kaseke ruweru yali azizana emu bana kire twamusonya tumugamba wewe nyoko na leo tutabaguzi tugende ku songa ya bakomisona na neza nyonyo abantu be Masaka ababa we nyo mu bitundu eyo je batugobedde bali eno okuyita nazemo okulaba esubi ngera twagala Masaka kyekimu ku kitundu ekyali kisinga okuvaamu emmere wano mu Buganda. Waliwo wetaaga okwongeramu nga muli balimi ba mwanyi nga mulina ebyuma by'emmwanyi abantu be Masaka generali baali bagagganyo naye ku mulembe gw'abanyuunyusi bano ababakuumira mu byobufuzi n'abamu ne beefuula mbu simanyi bw'oyogera ku bukundi kundi obwo obumu obwekweka kweka emmengo mbu bw'obwogerako oba oyogedde ku Ssaabasajja Kabaka embeera eriwo eya Ssaabasajja Kabaka nga tetulaba bukundi kundi obwebale nnyo onalebo lutabaguzi olw'omukisa guno gw'ompadde tugende mu paalamenti emwotuula emikono gijyabalemi okuweza okugoba bakomisona banabuna abalemeredde okugoba ensonga yavudde ku kirwa lwaki kyafuuse mandatory lwaki nga kininga ng'ekyempaka kubanga kiringa ababaka abamu abatakyagala waliwo n'abaga nti bagenze okugira saabitegedde lwaki kifuuse kyampaka ensonga y'emikono erimu ebintu nga 4 oba 5 okusookera ddala njagala tukkiriziganye ffenna nti ensonga y'emikono ntuufu okukuŋŋaanya emikono ntuufu era ekikolwa kye bannaffe kye bali mu kukola oba paalamenti kyesaba okukola ekikolwa kye paalamenti kyesaba okukola okuggyamu abakulu obwesiga kituufu wabula tekigaana kuba nti buli muntu alina ensonga ze lwaki ateekako omukono oba tateekako omukono awo obuzibu bwe buli waliwo abaali baagala obuki ebifo ebyo mulimu ababyagala bano baba bavuddemu bibiri abaasaba nga baagala ebifo bibiri nga baali bangi ebifo bibina bonnabwe ebitabyabo bayinza okuteekako olwekyo waliwo abakiteekako ensonga ntuufu
Sibanya jagana nkoti ngibwe. Nti ensonga yoku jamu haba baka wana uwezi genchi. Ntufu. Bakomisu naba mkubego bila. Ntufu. Na ye waliwo ensonga ziringanga nyoba tano. Waliwo ukubanti no. Bagali mirimu ejo. Waliwo ukubanti haba abali sechiteso. Abali sechiteso ganti haba wabakula mwobu tali mtufu. Nze wabase mungu sija kuteka ko. Nze wabase mungu sija kuteka ko. Hey. Wabase chukubo sija kuteka ko. Ngamuntuwe. Nze wabase aropendi sija kuteka ko. Ngamuntuwe. Wanga nesaropendi ya njini abade tano wa speaker. Hey, na haba kule mbe dechi nitu waga ndi wabaa kule mbe dechi. Na zichi wagano kutekia mkono. Ateo na lebo seba mala. Saropendi ye first lady. Kwa ya kwezi samwezi kulio kwede okukunganya ababaka ba parliament ibo na abachara. Okuba mobilizinga okubatu wala state house. Kwewa yali chief mobilizer kwewa kwa sofuna izwa. Na kunganya ababaka bo na abachara aba parliament okubatu wala state house. Ichibiche. But she's a senior information. Okay. Information. She's a senior registrator. Information. Ambadenja kugamba njigansi wa mara. Kati ya mbaba. Taina sobija kutukupa information. Owai. Mama, muli omugeza achiku. Achitege. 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 Onewewe sewa mara. Netu wako na haba gamba, tino ono ye wangi. Sija kusaininga muntu wange ba sija mu sija mujja mukono mukibya kufanye rutamaguzi mu bubine bubulunje wanganze tulabanga mukuru rutamaguzi ali wana sagala chogera tumusaininga nga aina chako tusaininga nga aina chako ze ali rutamaguzi atambula na watermelon atambula ni sujju bina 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 watermelon atambula nachi ndi rutamaguzi ne bwasala olero na gama tina agenda mwenarem. Hey, oko kimunenyeza. Ainzo kisala muri mulaba mwanzo kisala. Nasobola. Naito tomanya kubanga. Obusera binzo kera sebo professor. Eh, ngena ali mwiki. Abana abalukosa ne balukoka ne bagamba titulonze kyaguranya aba president wegwanga. Mu transition ne kunga kyaguranya president. Nenga ena ali mu chechi mine chifuga. Godi forbid. Malema alieri, malema alieri South Africa ali kugamba ndi ye ali redo kolagala ne ANC. Malema government. Yes. Chokanga ya gamba nganti ye. Taso la kuwe na mga government ya limu Ramaphosa. Nebila ya yogela. Lero haba sizori himi. Lero haba gami mwema mwaga. Haba ye niswema mwema wale mwagoba Ramaphosa. Kati ze sina cha bako lile. Gwanga lino genda mchi. Mumasu. Nera mungkola yobu kwenye. Ocheke ya chendegeza. Lero. Operation agreements ziri entertainable. Anyway. Echo. Nga ya chibina si ya mtu. Kwanga uja kuleta mumbao wano. Atenga tuwa sala otu mweso juwe. Kadibane jaka lanko gambi. Ti walo abaganyo kuteka unga gamo no ye wangi. Na alabika antia. Ochegede. Na ya sovya kunsite kulika atakulachi. Atasovya. Kulika atasovya. Then wabira wabala laba gama anti. Ensonge enu ntufu katusaidinge tusaidinge. Ni wabala laba tindomu ti. Bananda babatia NUP. Wana anda baba tiyanga sisa hizi. Abeni mpinga wakumia atano umu sambu. Baino kuyu wako. Bandize bonane. Andi katiyari wadu wabali. Andi wadu wade wenteke ilagane ya wamu. Ila bonane baje. Kuteke dime chitu kitu timu NUP. Kunga mulimu komisona we NUP ina komisona. Atiyo muku wagendo kujibu wako. Kati atendo za NUP ya ina mwimi kwano. Chizo kutawa wanyaba kusaini ya. Komisona we NUP nkukole kitinga. Yali yezake. Mpuga mamuja. Mpuga mamuja. Mpuga is masquerading to be a commissioner. Yetu makwale mishuwa masquerading. Elibina. Elibina chesi kutuma. Ulidiza kubaka tinzeba na mateka si chavesi gaba wa. Elibina chesi. Kuna usima mbala ya ina kazi. Ambate mpa information. Elibina chesi kuruondo kuchika ku. Kuhuwela commission. Yes. Kati elibina cha NUP. Chari kolinga honarebo masaya si mpuga. Ntitu kujeyo tutadeyo zake. Na yari wo, olwa forces of parliament ezili beyond the control by NUP. Poizo information. Era kuchitebe cha NUP. Nange